wa obwen okubantu olustrowoleza mu ethnicity apo mawanga nandikanti amawanga yes kikibizingira mhm aha olustrowoleza mawanga olustrowoleza mu madini singa katonda atuyamba nebyo ne tubanga tubyesonywa ne tubanga tulowoleza nnyo in the interest of our country okulaba kiki ekisinga obulungi olw'eggwanga lyaffe ndoza kyandi tuyambye okuba nti tutambula naye nga strong opposition is very good for the country okay. It helps to take excesses n'okulaba nga ebintu bitambula bulungi katono nnyo wali ku budget committee okyaliko walibako waliko naliko ku budget kwendi ku budget committee otusotya okyesa tegedde appropriation bill bajikomeya batyanga budget ya somwa da president naji wana tulijana anga ate bino benazu da ate mujize eyo obunafubuliwa wacha bulijjo nabe ngi kira kya bulijjo okay ekitali kya bulijjo okay appropriation bill is a bill like any other bill ekisera kyonna president okay but has to be within 30 days kina kubera munna kwasa after what reading of the budget yoba Bwemuyise teka, teka ne muliweleza president. President ayina okulitunuulira munaku asatu. Aidha naali sayininga oba naalikomyawo. Kakati ate ekyennaku nakyo saakitegedde bulungi naye bwezaali tezinawera. Kakati etteeka lyonna aba asobola okulikomyawo. This was a bill. Parliament jiaisa. Yali asobolo diko miyao. I think echichifula a little bit unusual. Tuwali tugenze mu budget speech. Nebaji soma. Elawo budget speech yebeda best kwebye. Bimba parliament yebe isiza. Kakati yao echichifula a little bit unusual. Na indo okay. Za mbozi kano katono dokita. Chogamba and president ya soma birwe walimu. Budget speech. Budget speech nga tajisayinize. Haka hata ya chochibuzo president. In fact, wechiri kubanga ya ajisayinize lero. No, wajisomera wali yaba mazo kusayininga. Uwa ya saza msiginicha. Ya saza msiginicha. Atulaba BBS Terefayina. Tulaba kutegeza abana Uganda. Yeto songa lugalu. Chechila chituagalo kutegeza abana Uganda. Kwa chituagalo kutegeza abana Uganda. Nti budget ebera ya president. Era ya presenting a delegate era oli achikola kululwe era nange kawempe senga siku nokunzi Jacob Yinza budget bwesomwe kawempe bayange wademba ntumye minister okujisoma kakati agenda okujisoma walinga byonna ebirimu nteko kubanga akamu kubonera akalaga nti no banafe bakoyi bibiye Dr. Serenjoji honora bucyasomshana bibiina kyekibitawanya bumulumbu bamazeyo batyanga tugenda biri ya biri mu mukaka